musajja wo unya kiri okke nayo omukazi obunyoti enkwawa imagine kubina ebintu ebaleeta ebyokwekolako ebiriwo nga wakenyina osiiba waka nze ndo wemba nyenjedde gyenyenaye nno kankubuulire nno naffe ngaffe abakazi nammwe abasajja mutamanga muwunya wawaddeko n'omusajja waka n'akola ekintu ngaekyo n'akolamu ati naye okuwunya kya bulijjo wensimema nsiibye waka mbadde enfumba kitegeeza mba nina kuwunya bwowo bwa mmere bwaki bwaki oluswawo we lwegatya simunyiza obutafuna budde bugira nze enfumba nze enjoza nze ndabirira omwana owulira ennaku nga mukifu kyowulira akawowo kemmere gye bakujjulira owulira akawowo kakujjulira awo wotuukira awo ngambira mukwano leero ngaowunye nnyo neneeyiyo oba n'ofunayo obuntu bw'osobola okumpa naawe omusajja omalako apetaiti ngozewe nna naawe okyuma ovudde gyovudde nomusajja kikirizika kitya nsibye neetawula naye omusajja gamba wabadde wa mukyala mulala omusajja ne bwawula talina buziwaka owunya otya imagine ompa nsonga ki omusajja ne bwawunya talina buziwu kuba baatugamba omusajja alina kulya ku ntuuyo ze ekitegeeza entuuyo zirina kuwunyira omusajja atawunya asaana kunoonyerezebwako kuba n'asibibwa eiza aba mubbi mufere alina emirimu gyakola egitamanyikiddwa mu ggwanga omusajja alina okuwunya akasu akamwawula ku musajja omulala naye ate kikakatako okuwunya akamwa newankubadde okola nnyo wunyako ekisaanidde waliwo okuwunya ate n'otandika kuwunya nga kiraalo kyambizi n'okisusaamu nze akasu kenjagala owunye njagala owunye kasu ka ssente atugamba munaye omusajja oyo awunya naye awunya kasu ka ssente naye gwe ojja owunye ng'ebiraalo byewa gwawunyanga newankubadde okola naye maama olina okwerekereramu n'oga munaye nangambi awulira atyanze sikwagala ngaowunya njagala ngaowunya bulungi nankwadde olina ssente zo naye jangu ngaowunya bulungi nange ompapetaiti wetugenda munsonga zaffe kati oba olina osalawo kimu kyoyagala salawo kimu oba oyagala ssente oba oyagala kasu kuba kati omuntu akola ssente ng'aziina era aba alina kuwunya omusajja omupambanyi aba mukakaalukanyawo omanyira nti mukakaalukanya akola nga tebawunya biwoowo ebyo bibi bya bisususu ebyo ng'alina akawowo ke ngaomanya nti bebiwangaze